Ah, bannange Kisaakye Ronald mukazi we ali mu kabokisi kange ansaba, ansaba birabo kyokka ndabye omupositinze ku status ate akukwese. Kisaakye Ronald mukyala wo Brenda ali mu kabokisi kange ansaba kirabo kyokka ate wenkebedde status yo abadde takimanyi nti nina n'ennamba ye nga ndaba wamuwadde kati kiki kyakola mu kabokisi kange? Okitegedde ekintu ekyo? Kozi ne Joan ndabye apostinga omusajja omulala, simanyi oba weerabye, weerabye wekka kyemmanyi. Kati nze mukwano gwo nza gamba nva ku status ya Joan apostinze abasajja bana, kuliko Ronald omu gwe mmanyi ne Kijjambu. Kati simanyi oba mwenna mwerabye, mumugamba abawe ku views, ku views aba viewinze status zammwe. Naye nga Brenda va mu kabokisi kange, omusajja akuwadde, akuwadde ekirabo, akuwadde ekirabo, ndabye akuwa nekereesi n'ateekako n'akamuli ka ssente. Kiki kyokola mu kabokisi kange? Nga lwaki muba mwenda? Hey!